ngenda kusinzira wano wennyini ssebo abantu bo bonna bewadde okolako tujja genda mu mediation. Luno olutalo siruliimu. Finally, Don Chris abeeguddeko SB4 mu woteeri embeera ebaddewo onyuma ogyewuliriddewo kati bano we basinzidde Don Chris wabula ate njagala osooka ombulire mu comment section njagala obawuliremu b'omala okulakinga n'obwomefu information eno edduke ku baana bonna ababbiddwa olw'ensonga Don Chris agamba SB4 amutadde nnyala agambye nti agenda kuba ng'asasula buli muntu naye ekyebuuzibwa abantu ku social media eri ku TikTok babakubamu ebituli bagamba bano SB4 baadde mu badi kati Don Chris SB4 ate ye tamanyikiddwa mu kukola bintuntu naye ebyaddala njagala owulire emboozi y'abano gwe abambulira oba bya kifere. Otya mukulu Ndi bulungi ssebo lyotya ssebo. kakati tekiniki y'okumyumyula wagiyigirawa Kati gwe naye kyendabye bulijjo ndowooza neegomba. ndi kulaifu mu nkubira nja kubavumaavuma nze ku lunaku luno olwokusatu siba mwangumu temunkubira munda ndi kulaifu mu nkubira kati kale muŋŋamba ki Saalo Omukulu sebo ogenda kumyumyula ssebo nawe ogenda kunsobyako. kati ekyo kyankanze katulaba nti ntya kuba akafaananyi nga nnemedde mu mukama Katonda. Ate nno walayi ndi serious. Katuvudde mu by'okusaaga ndi serious. Abantu bampadde ne ku bukodyo obupya. Nakyusizza emmere gye nnina okulya kati gye ndya nagikyusizza. Ndya kalo. Ndi mwetegefu. Mime. Sebo nabadde nsaaga okumyumyula ontwale paka wa chairman ekyo kigenda kukola nakubya akafaananyi kati obadde ndi wanningamba ha enobolandira okwala live eno ngamba watyanga ngenze ne bamyumyula bati omanyidde abantu balinanga ekitole kyalyanga enkoko ekyamyulanga ennyuma bwekiti bakitanga batya mu Uganda gunju eggunju kanakwema akafaananyi ng'oli ggunju ng'omyumyudde oti naye nakuyemu akafaananyi nga nkumyumyudde bw'olemeddemu tugenda wa chairman oli kuli tutambula tuti sebo ekyo mayi baŋŋaanya okumansa entungo ekyo naye nga nze nkyali ku mulamwa anti togenda kunsobola lwa nsonga sigenda kujja wooli kati ŋŋenda kukwewala kuba olayika olina mutemu kati onneegezaamu ate okunzita olwo ayi gwe wagambye ogenda tutumya bamafiya bo bandeete okola ebyokola naye mpulakitiisinga kati buli kaseera mpulakitiisinga banna okuba akafaananyi nga tokategeera abantu bo bonna bewadde okolako tujja genda mu mediation naye mediation gye tugenda okugendamu yaabwe kwakkulizo njagala ompulirize bulungi you get me right ndekakasaba waliwo wano ali wansi wano kandabe ndabawo Musumba Mondo ngenda muleeta ndabawo Gagamel wali wano naye mediation gye tugenda okugendamu yaabwe kwakkulizo ogenda kumbuuza butya buli kyese yagenze ku media tugeze nti Ssaalongo SB4 media yagala muddize miliyoni z'emmeka 5 era ojja sooka wa SB4 media oba weekwate ka vidiyo okampeereze nkakusitinge in fact nkuggyemu ndyoke nkakole ki osasule wabi no kasitubeera ng'onoosasula nze ensasudde era ngenda mupositinga ekiro vidiyo egenda sulayo leero nagwe ensasudde kamba puleyingire anenda kamuleke nze newoŋŋamba omwana yenna yali kuno gwe kasita omusasi wange otaddeko obukwakuzo nti alina okudda ewange mukyaze nse sikiinaako buzibu ne vidiyo nange njagala kubanga eyange TV ey'amazima n'obwenkanya eno TV yange kwe tuli y'amazima na bwenkanya ensi yonna gitunuulidde gamba nti nalidde nze nabagamba naye nze nga nkye bagamba nze done simukolako olutalo yadde nze najja bbawa amawulire nti kampani eri mu kuggalawo
wenakoma nze nfunye bangi abankubidde amasimu nze banze era nga mbagamba kintu kimu banange nze sazze kulwana lutalo na Sky Pinnings sazze kulwana lutalo wabula nze nabawadde mawulire awo nenkoma awo abajja kati ogenda tuyamba otya ogenda tukola tutya sina kyabakolera kati era nkyalinga muna abanvuma nina abakomenti waliwo gundi zenda bakaawo bakomentinga ate ebyo ekisiru nze ne bana commenting abo bannayuganda ne bana commenting bana nze savuddeyo nti kulwana guno tulwabadde lutalo naze bagamba ekituufu ekyabaddewo omusajja we yagambye agenda kungira abawe nale yakulira putulu ngenda mugula ku balista tibo nange nawe ngenda manya okumyumyula okobendu kiriziganye ninsese mbadde ntuwane ku ttaka nga mpulira omutwe gunnuma nga nfa era siwalizidwa nga kankadi weetinge ekijja kijje nga mpulira zinnuma wasose nobeera sinogamba ngenda kukumyumyula nonyonyo nenge gyogenda okumyumyula can you imagine wakikuba Salamu alaikum. Agati nakalembe omusomi w'edduwa. Bw'oba wenyiye embeera embi yankusomere ku dduwa. Abali ebweru mirimu gigaanyi papula zeesibye kino kyekyoto kwensabira omukisa kobe ng'odiriddawa wali wenkusabira n'ofuna emikisa. Ky'oba olabanga abirira ebinyonyi ebitalina kyakulya naawe atalina mulimu jankusomere ku dduwa ofuna omukisa. Eno ennyanja kwesula buli kimu ekisira ne kiba kikujjudde nekikasuka mu nnyanja nekikunta nekigenda. Nze Agati Nakalembe gambawo ennamba yange yeeno 075237529 temuddeeyo nemwebakira ebizibu nkoye ku nnamba yange eno. Mbaddeko ku live yako akasirosiro z'abasajja saakagalirayo kalinga balumbe esaana. Mbadde ku good mbadde nako ngenda ne ku ya SB4 naye bagamba zogayi bulijjo ndaba muyaaye teri mugagga abeera 24 hours ng'ali ku TikTok kono teri mugagga awa muntu ssente ng'ali ku live ng'awa abantu ssente n'atandika okugamba ekibi muli bannaku dododododo oyo nze tombulira kuno omusajja obwanaku akasajja kanaku lwankola oli otya sibalaga amabeera agakulukuta lwanko